kusemazinga Africa ababadde ab'enkizo era ab'ensonga mu ba president abatano ababadde ab'ensonga era ab'omuzinzi aboogerwako John Pombe Magufuli abadde omu ku bo ebintu byakoze mu myaka etaano n'emyezi obwezi gy'amaze mu buyinza birese ensi yonna nti weewaawo abadde president mu ba president Tanzania efunye oba eyingidde ebyafaayo ebyokufuna omukyala asoose okukulembera eggwanga eryo Samia Hussein Hassan ye mukyala asoose okubeera omukulembeze w'eggwanga eryo erya Tanzania era nga ye mukyala mu East Africa asoose okubeera pulezidenti w'eggwanga abasingadde boogera ku Sylvie Kinigi ono yaliko ayogerwako mu ggwanga erya Burundi yali acting president yali akolanga wakati wa 1993 paka 1994 teyali president mujjuvu wabula ono ye president omujjuvu asoose okulembera eggwanga mu East Africa ate ne mu Tanzania mwennyini nga busemazinga Africa ye mukyala ku lwaliro gwe tuyina nga president ayina obuyinza obujjuvu mu Africa yonna ye president omukyala ayina obuyinza obujjuvu Sale Work Zewde wa Ethiopia ono wadde president naye wa mikolo bukolo saba minister mu Ethiopia yabeera n'obuyinza bwonna kitegeeza nti omukyala ono afuuse ow'ensonga era ku lwaliro ayogerwako buli wamu oboolyawo atunuuliddwa okudda mu bigere by'omusajja Mekete eyafudde ku lunaku olwokusatu alayiziddwa buli omu ng'agamba nti katulinde tulabe bwe bigenda okubeera amawulire mangi okusingira ddala ebya Tanzania John Pombe Magufuli nawa tubikuwadde nnyo mawulire gaffe wabula mu ggwanga erya Uganda nga bweri puroguramu ey'omunaala omukulu Muhammad Ssegirinya atudde matiitiiri munne ow'oluganda muliraanwa we Suleiman Kidandala yamutute mu kkooti naye amawulire genfunyeeko galaga nti okuva mu nsonda oba oliawo zenneekakasa galaga nti essuubi likyali ly'amaanyi Muhammad Ssegirinya yasoma era nga kigambibwa nti index number eyogerwako eriko akabuuzo eraga nti ya mwana wa buwala yayingiziddwa mu buyingizibwa naye nga si index number eya Muhammad Ssegirinya kwe yasomera ekitegeeza nti essuubi likyali ly'amaanyi era ebibaddewo ababadde batandise okwebuuza nti ki ekiddako eri Muhammad Ssegirinya ntegeddeko nti muyina okuguma kubanga oboolyawo ensolo ku kizigo kweri bino byonna nsonga za byabufuzi bye bagambye naye nga buli kimu kibeera kisoboka mu byobufuzi bya Uganda n'ebyensi yonna wiiki eno ebintu bibadde bingi nga tunuulira mu ggwanga erya Tanzania wabula ensi yonna okuviira ddala wiiki ewedde oba omwezi guno bukyanga gutandika amawulire agasinze okumaamira ensi yonna ge mawulire agalimu obuulyawo n'okulowooza okuyiwa omusaayi mu luli olulangira olw'e Bungereza wakati ng'amannya galinga asatu oba abiri agoogerwako okuli ery'omulangira Harry ery'omuzaana Meghan Markle kw'oteeka n'eyandibadde nazaalawe Lady Diana eyafa emyaka 20 n'omusobi emabega tutunuulidde emboozi eno tugenda givuga okuva olunaku olwaleero okuddayo ku lunaku lwennyini Lady Diana lwe yafa biki ebyaliwo lwaki abaana bano basazeewo okubanga ku lwaleero balowoozesa ensi yonna nti saawa yonna engeri Lady Diana gye yafaamu tuyinza okulaba nga Meghan Markle oboolyawo yenfa yeemu gy'afaamu ekyawaliriza Meghan Markle ne bbaawo omulangira Harry okusaba n'okuwayo okusaba kwabwe muli olulangira bagibweko ebitiibwa byonna babeere abantu ba bulijjo buzibu ki obuliwo biki Meghan Markle byafaananya ne Lady Diana ebituusiza oboolyawo ebyafaayo okubanga byeddamu era ne wabaawo ekibuuzo nti ebyafaayo byo ebyeddamu oba abantu be baddamu ebyafaayo njagala tandikira ono olunaku olwaliro puroguramu ey'omunaala puroguramu y'olunaku olwaliro egenda kwetaaga obwegendereza obw'ekika ekya waggulu n'okugitambula mu mbeera ey'obukakamu okulaba nga buli omu waali ategeera ensonga zino mu butuufu bwazo omwezi guno gwonna ogwokusatu bukyanga gutandika amannya galinga asatu agasaanikidde amawulire wabula si mirembe amannya gano kwe kuli ery'omugenzi Princess Diana ery'omulangira Harry ne mukyala we Meghan noonyeza bwe ntandika emboozi eno ekyatuse n'okulowoosa ensi yonna nti Meghan essaawa yonna yanditemulwa oba yandifa mu nfa y'emu nazaalawe Diana gye yafaamu ngenda kukola bwe nti olwaleero omulangira Harry ngenda kumugenda kitono okusinga ntunulire abakyala bano ababiri abazze batabangula emirembe n'embeera mu bwakabaka bwa Bungereza waliwo yabadde ambuuza nti e Bungereza abalangira n'abambejja bewasa konzi lwaki nti anti mpulira Princess Diana yafumbira omulangira Charles njagala kutegeeza bwe nti naawe ayinza okubeereeyo Diana teyali mulangira teyali mumbejja wabula bw'afumbirwa omulangira Charles omulangira we Wales ono naye yalina okuweebwa ekitiibwa eky'omumbejja we Wales
era yensonga lwacho ulira bamita Princess of Wales ngapo labo mulangira Harry Duke wa Sussex baya wasa Meghan omukopi naye nafu nawe bwechitibwa echa Duchess of Sussex kakati program etandise na yenga tutandikira kumuchala Meghan amanyage asat ye Rachel Meghan Markle yazali bwenakuzo mwezi zalinga nya omwezi gwali gwa munana omwaka lukumulwe nda chinana mugumu kulwaliro aline miaka 3 mumwenda asinga bawo mulangira Harry emiaka 3 kubanga ya ine miaka 3 mumukaga omuchalo no Merrick yazali ba Los Angeles mu California jiyakulira chitawe European American Thomas Markle Senior ate mama we mu Merrick nenga alimo musayo gwa form Ferica Doria Rogrand ne singo tunulire byafayo byabachala bana ababiri bifanaganam omuchala Diana omugenzi no muchalo no Meghan Markle bazadde ba Diana bayawukana achali mwana muto ne bazadde bono bayawukanira ku myaka gyejimunga ine myaka mukaga chokera haro mulangira singo tunulira byonna bagenda okwawukana yali achali muto nyina okwawukana ne kitawe omuchalo no mulimo gwa mukuru kuzanya filimu wadenga yaziwumula nokoro bwa modo ngo yagala okumulaba ojja kunonya filimu ezenja olonga Get Him to the Greek Remember Me abasirawo kulaba filimu na dale z'abazungu nali ntunulira ebimuku byafaayo bi bwe yali azanya filimu ya Remember Me bakwata sente zali emitwalo 18 mukasanve za dola muza Uganda bwe bukadenga lukaga kinana mu butanu ze bamusasula yazanya filimu manyidwa nga content wano bamusasula emitwalo ja dola 17 mu 10 mu 2002 mu mwenda muza Uganda omuchalo yogola bokuzanyanga filimu mweyo filimu ya content muza Uganda yasasulwa obukadde lukaga 28 waliwo gye bayita horrible bosses eno ya mwaka gwa 2011 mu mwezi gwali gwa musanvu omwaka gwa gumo gwa 2011 mako yegata ku USA network okutusa mu 2017 nazanya musizoni zonna omusanvu ngazanyanga Rachel Zane era buli episode gye walaba gye yalingamu bamusasula ng'emitwalo gya dola 5 kiraga nti omwaka omulamba buli mwaka yasasulwa dola emitwalo 45 muza Uganda singoza muza Uganda buli mwaka asasulwa nga kaumbi kalamba n'obukadirukaga na munana njagala nkulaga omukyalo ono yani gwe bakwata okuteeka mu lulyo olulangira ekirabisa okuba ng'oba oliawo kimuzibu walidde naye ng'embeera yemu yeyazibu walira Nazala we Diana n'atuuka okwetamu okubeera mu lubiri olw'Abangereza obwakabaka obuli siriyasi era obumanyi ebyennono ogenda okufumbirwa omulangira yenna obuvu obwo kibeera kikulu ozze weeyisa otya ozze okola biki ebitali mu mawanga nga gana ag'abazungu Meghan teyasookera wa Harry okufumbirwa nedda yasookera mu ddya erya Trevor Engelson ono yali mu Amerika ng'ali mu bya firimu baatandika okweganza omwaka gwali gwa 2004 ne bafumbirigwana bwali Jamaica omwezi gwali gwa 9 omwaka 2011 wabula obufumbo bwabwe bwatabanguka ne bawukana mu 2013 naye kino Harry omulangira ng'agenda okufuna Meghan teyasooka kwebuuza nti musajja munange kye kyamulemye omukyalo ono enkolagana ne Prince Harry yatandika omwezi gwali gwa mukago mwaka 2016 nga wayise omwaka gumu n'emyezi 5 ennaku z'omwezi zali 17 omwezi gwali gwa 11 omwaka 2017 engagement yabwe n'erangirirwa taata wa Harry gwanise sezala wa Meghan omulangira Charles eyali bba wa Diana yeyalangirira mu nteekateeka yonna embaga mako yayina okuva ku mirimu gy'okumodola n'okuzannya firimu era mujjukira Archbishop owa Canterbury Justin Welby yamubatiza nayingira Church of England nga mukago omwezi ogwokusatu omwaka 2018 bali ku St James's Palace wali mu Chapel Royal amazzi agabatiza omukyalo ono bagajja buterevu mu mugga Yorodani ng'omukwano gubasaza mukabu embaga y'ababiri yaliwo nga 19 omwezi ogwokutaano omwaka 2018 wakaita emyaka 2 n'emyezi giri nga kati 10 bali ku St George's Chapel Windsor Castle kyokka ebirayiro baabikuba ennaku 3 emabega njagala otunulire wantu wano nagambye nti omukyalo nayina ebyafaayo byazaakola nga ne Princess Diana mama wa oba gwe yandiyise Nazala we ayina embeera yemu gye yayitangamu n'ebintu bye yakola bano bagenda okugattibwa okumusaako empeta mu butongole kwandisa okufumbirwa okutongole ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokutaano baamala kuba birayiro ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwokutaano ebitakkirizibwamu bantu bonna ab'ewabweru kubanga ne Lady Diana bwe yali agattibwa n'omulangira Charles waliwo ekirayiro kyatakuba ekyannaakugonderanga
Nechogeze nsiyo nanti mchala chono aganye okulayira ndina kugonderanga nga bwekitera okubeera. Kakati wano baga nti abantu bana ababiri omwana oba abaana bakuba ebirayiro ennaku ssatu emabeganga bewala kyewandiza criticism okuva mu bantu nga balina bye batoogedde bo nga bo bye batagala kwogera mu bantu. Nga wayise omwaka gumu Megan kwekuba weddenzeeroli aki Mountbatten Windsor yazaali naku z'omwezi zaali mukaaga omwezi gwali gwakutaano omwaka 2019. Olubuto lw'omukyalo no Megan olwokubiri simanyi oba mwakimanya yali afunye olubuto olulala ne luvaamu. Naye bwe yabadde ku interview ne Oprah Winfrey yakakasizza nti basuubira omwana ow'obuwala ekitegeeza nti ali lubuto. Kinajjukirwa nti omwaka gwa 2019 ababiri bano baagenda e Canada ku luwummula era ne bagulayo amaka nga gaabwe bonna. Byonna bye baayogerera eno nze naawe, bye baateesa nze naawe, ebyali bibatabudde okuva mu lubiri mu kaseera akugenda e Canada n'okutalaga mawanga ag'enjawulo abasinga balowooza nti bagenze kuwummula. Wabula bagenda okudda mu mwezi ogwagatonya omwaka oguwedde 2020 kwe kulangirira nti baali beeyawula oba okweyambula obuvunaanyizibwa bwonna bwe baalina mu Royal Family oba olulyo olulangira mu lubiri lw'Obwakabaka obw'e Bungereza. Ekiwandiiko ekyafulumizibwa olubiri kyali kiraga nti kati baakutandika okwerabirira mu by'ensimbi tebakyakiikirira n'abakyala wantu wonna nga n'ebitiibwa byabwe eby'okubeera Duke ne Duchess byalina okubavaako oluvannyuma lw'emyezi 12 ekitegeeza nti mu mwezi guno ogwokusatu birina okubavaako. Omukyala ono alina envuga gy'avuzemu omulangira singa mujja mwetegereza entambuza yaabwe ey'obulamu bwe bazze batambula. Alina embeera gy'abadde amuvuga okumwambula embeera n'enneeyisa ey'ekirangira n'amufula omuntu wa bulijjo. Kyekintu kyekimula ebi Diana kye yali alinga ayagala okukola ku mulangira Charles wabula n'asanga ng'Obwakabaka oba olio olulangira mu kaseera ako bwali bunywevu ekitabaddewo kwono. Wadenga olubiri lwavuddeyo oba Royal Family yavuddeyo nnyo mu kusookera dde okuva omwaka oguwedde nga balaga akabaata akayinza okubaawo singa omulangira Harry agezaako okulaga nti yeeyabuluza ku lulyo olulangira n'ebitiibwa ebisinga okubyeggyako. Naye olw'okuba nti yalina obusungu nga n'ensezza emulaga nti maama we Princess Diana, Princess of Wales, yattibwa buttibwa ng'ensezza emulaga nti abantu abaamutta baali mu lubiri yasanze baakapu nnene ng'atuuka n'okugamba nti saagala kusigala nga ndi mu lulyo olulangira ntuuka okutuukibwako ebyatuuka ku mmange oba mukyala wange gwe nnyina Megan atuukibweko ebyatuuka ku mmange omugenzi Diana. Abantu bano bwe bajja mu bulamu buno basanga okusomozebwa okw'enjawulo ŋŋamba bano abantu ba bulijjo kigenda kukubeerera kizibu nnyo gwe omuntu abadde akeera ku makyo genda mu ndongo abadde akeera n'ogenda ku masengere n'osaka amawulire abadde akeera n'ogenda fidodido yaguddemu n'ogisaka n'otambula n'ogenda okuba omuziki okeera ku makyo kugamba nti ogenda kufumbirwa omulangira kye bayita omulangira. Ebiseera ebisinga osanga okusomozebwa kyekiri kye nagambye nti mu lulyo olulangira mu Bwakabaka obw'omuzinzi omwana ow'obuwala agenda okufumbirwa omulangira basooka kumwetegereza nnyo. Kakati bano bazze basanga okusomozebwa okw'enjawulo babeera balina obulamu obwabwe bwe bamanyidde ogenda yonna gye baagala okuba endongo zaabwe okwogera buli lwe baagala kubanga jjukira nti bw'ofumbirwa omulangira oba bw'oyingira mu lulyo olulangira buli kigambo ky'oyogera kirina okuba nga kya nkizo era nga kigobererwa. Kakati bano abasinga balabanga bwe bazibuwalira kakati otuuka n'okunula nti ennyambala yo bagifaako nnyo. Katunuulira omukyalo no Megan yali modo muzanyi wa firimu oluusi ayambala obukete oluusi ayogera byayogera ahaginga buli gwayagala akisinga buli gwayagala kati ayingidde mu lulyo lw'Abangereza bamugamba nti olina by'otasobola kukola. Ye kye yakoze olw'okuba nti asinga omwami emyaka nga bw'otunuulira n'ettutumu kubanga Megan ku lwaliro avuga nnyo ne mu nsimbi abamumanyi obulungi ng'ovudde ku sentensi kire ez'omulangira Harry naye ne mu nsimbi Megan w'amaanyi ne mu ddoboozi Megan w'amaanyi si lwakuba nti mukulu ku mwami naye obulamu abutambuliddemu nnyo ategeera kye bayita okuhasolinga amanyi kye bayita okubeera mu sosayete yonna gy'ayingiddemu. Kaakati kye yakoze yeeyambisiza influensi ye n'akwata omwami n'amulaga nti tulina okuva mu lulyo olulangira okuze otandika okwebeererawo wekka obuvunaanyizibwa bwonna babadde bakutuma obuveeko nga ye kyatunuulira kwe kuba nti oboolyawo asobola okusigaza libate ye nga tatunuulidde kyakuyingira mu nneeyisa eya Royal Family. Omukazi ono afuuse w'amaanyi n'okukira omulangira nga bwe gwali ku Diana nti yafuuka w'amaanyi okusinga omulangira Charles kubanga mu mwaka gwa 2018 aba Times Magazine
bamuteeka mu lukalala olwa 100 most influential people mu nsi yonna oba abantu ekikumi abasinga okuba ab'enkizo nga bwe boogera bawulirwa. Mu 2018 bamussa ku lukalala olwa Person of the Year mu mwaka gwegumu. Era omukyala y'omwono aba British Vogue magazine bamulonda ng'omu ku bakyala abasinga amaanyi mu Bungereza. Omulangira yenna oba omumbejja entambula ze zirina okulungamizibwa olubiri. Kyokono kati yabava mu mikono omukazi n'amutwala era n'abeera nga ku lwaleero alinga atambulira ku mukyala by'abeera agambye. Singa mujjukira engendo ze yakola nga baakabeera bombi mu South Africa mawanga ge yatambula wakati w'omwezi ogwali gwa 9/11 omwaka 2019. Megan bakulaga nti yali asalawo tugende wano so si mulangira kusalawo. Azabeera mu ntalo n'emikutu gy'amawulire egy'enjawulo olw'okujja nga bafulumya ebifaananyi byabwe n'ebimu ku bibakwatako. Kino oyinza okuloza nti oba oliawo kibakolera ewamu n'okweka privacy yaabwe oba obulamu bwabwe obw'ekyama obutabulaalaasa. Naye emikutu gy'amawulire gino gye bagenda beesalako n'okukuba mu mbuga gitandika okulaba olulyo olulangira olwa Bungereza ng'olwanyisa emikutu gino kubanga ye abakuba mu mbuga nga yeekulembeza nga Meghan wabula ng'akulembeza n'omwami we Harry omulangira. Kyokka Harry ebyokola abeera na bitono. Meghan ono ebyafaayo bye kiraga nti bw'ajja mu lubiri abamu ku bakozi batandika okwegoba olw'embeera gye yabayisangamu etaali nnungi. Kyokka kiba kizibu okwogera ebintu nga bino kubanga omukozi w'omu lubiri alina ebirayiro by'asooka okkuba omuli okweka ebyama nga ne bw'oba ofulumya olubiri tomala gasanguza nti ze bwe nali eno nalabanga kino gundi yampisanga mu kino wabula baasooka okuloopa mbamu ku bakulu abali mu lubiri embeera bwe yagaana okutereera ne beegoba. Meghan bw'alaba ng'abakozi batano bamaze okwegoba abali mu lubiri kye yakola kwe kutandika okussaawo oluwonko ne distance. Bino byonna biri mu lugendo lw'obulamu bw'azaatambuliramu okuvala yayingira olulyo olulangira. Era kye yakola kwali kuvuga omwami Harry n'amulaga nti balina okuva mu lubiri n'okweyawula ku mirimu gyonna kubanga nga ye alina outings eyagala ng'ogendako. Naye nga n'abakyala owa Bungereza agamba omulangira muzzukulu we nti nnyina kutuma wano kaakati nga nonamuga nti nange njagala tugende wano nkuyinako obuyinza ng'omwami kubanga muli olulangira gana amateeka ge mutambuliramu nti omwami bwe mba mwagala nze ndi mukyala nnyina obuyinza muyinako obuvunaanyizibwa bituuka nga tebikola ng'amateeka gonna ge mutambulirako ga lubiri oba g'oli olulangira. Byonna byasajjuse mu interview gye bakoze n'omukyala Oprah Winfrey ku TV ya CBS ennaku z'omwezi abadde musanvu omwezi guno gwennyini. Omukyala yatudde ku muzindaalo n'asanguza buli kintu ng'obulamu bwe n'obwa mutabani we bwe buli mu katyabaga omulina okuba nti oba oliawo ayinza okuttibwa ng'ali mu lubiri ng'alaga nti yaddukayo oba yalufuluma okutaasa obulamu bwabwe obulamu bwe n'obwa mukyala we. Amazima amatuufu gali nti obulamu bw'omulangira Harry tebukyaddukanyizibwa lubiri oba obwakabaka bwa Bungereza wabula ku lwaliro buddukanyizibwa omukyala Rachel Meghan Markle. Emboozi eno yonna bw'otandika okugisima obuvo bwayo waliwo erinnya erigitambulira emabega waayo. Nkikuddiramu singa otandika okusima emboozi eno obuvo bwayo nebyo byonna ebizze bibeerawo waliwo erinnya eriri emabega w'emboozi eno wabula ng'erinnya lino kadde emyaka 20 nannyini lyo yafa emyaka 20 ly'erinnya erya Princess Diana litambulira emabega w'emboozi eno. Mu bigambo byonna ebyogerwa kino twakikola nga tugezaako okutaasa obulamu bwaffe nga tetwagala ebyatuuka ku Princess Diana bitutuukeko. Omulangira Harry nga ganti saagala ebyatuuka ku maama bituuke ku mukyala wange. Erinnya Diana litambulira mu mboozi yonna. Ky'olina okusooka okumanya nti erinnya lino zito naye ojja kwebuuza nti Princess Diana omutuufu ng'ovudde mu byogerwa wonna yaani. Diana tabeerangako mu mbejja nakikunyonyodde mu kusooka nti bw'afumbirwa Prince Charles omulangira wa Wales naye kennyini yalina okuweebwa ekitiibwa ekya Princess oba omumbejja we Wales. Mu byafaayo by'ensi yonna olunaku olwangaasatu mu lumu omwezi ogw'omunana si lunaku lukulu naye buli lwelutuuka ensi yonna naddala Bungereza ennyogoga lwe lunaku Diana Princess wa Wales lwe yafiira mu kabenje k'emmotoka mu kibuga Paris eky'eggwanga erya Bufalansa wakayita emyaka 23 bukyanga ava mu bulamu bw'ensi eno. Omwana we yennyini gwe yazaala omulangira Harry yazzeemu okuzuukusa ensonga eno ng'alina omukyala Meghan ekyatadde Bungereza n'oli olulangira ku bunkenke era amawulire gaabadde gayitingana buli omu nga babuuza nti Meghan asobola okumalako omwaka 2021 ng'akyali mulamu.
nga waliwo abalina ekintu kye bali mu kuzimba nti ekyatuuka ku Diana kiyinza okutuuka ku Meghan. Ngenda kutunuliza obulamu bwa Princess Diana otegere bulungi omukyalo ono yali ani oba mu busosoze mu langi ne mu nzikiriza, kubanga ojjukira nti kwali ono omwami gwe yasooka okufuna nga tannafuna oyo omwami gwe yafana ye. Bangi balowooza nti Diana yali mu mbejja n'egambye nedda. Amannya ge ag'obuzaale yayitibwanga Diana Frances Spencer. Yazaalibwa olunaku lwali lwa mukaaga, ennaku z'omwezi ali nga lumu, omwezi gwali gwa musanvu omwaka 1961 e Bungereza. Yali mwana waakuna ku baana abataano abaazaalibwa Edward John Spencer ono yafa mu 1992. Mama we yali Frances Ruth Spencer ono yafa mu 2004. Naye nga bw'olaba Diana bwe yayawukana n'omulangira Charles, ne bano bazadde be baali baayawukana ng'akyali mwana muto. Kyokka mu kaseera ke kamu ne bazadde ba Meghan baayawukana ng'akyali mwana muto ku myaka 6. Nti ebyafaayo bino bina we bijja bitambula kakati mama wa Diana yafa 2004 wano jjo ly'abalamu. Amazima abazadde tebaasuubira kuzaala Diana nga bo baali baagala kuzaala mwana wa bulenzi anaasigala ng'atambuza olulyo lwabwe olw'aba Spencer. Olw'okuba nti abaana abaasooka okuzaalibwa baali bawala, baagamba tugenda kukebera mwana ono okuzuula kikyali, tulabe bulabi bw'anajjanga mulenzi tusanyuke, bw'anajjanga muwala tunaalabira awo. Ennaku z'omwezi zaali nga 3 oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri. Omwezi gwali gwa 8 omwaka 1961 Diana n'atwalibwa ku St Mary's Magdalena Church n'abatizibwa. Lwaki baali baagala nnyo okuzaala omulenzi nkigambye? Omwana ow'obuwala Sara bw'azaalibwa ne Jeni bw'azaalibwa bonna baali bawala. Mu kaseera k'omwaka gumwe mabega nga Diana tannazaalibwa, baali bamaze okuzaala John, gwe batunuulira nti oboolyawo yagenda okusigala mu lunyiriri John n'abafaako omwana ow'obulenzi. Wabula oluvannyuma bafuna omulenzi eyadda ku Diana. Bazadde be bayawukana ine emyaka 7 mu 67. Bw'atyo maama we n'agenda n'aganza omwami amanyiddwa nga Peter Shand Kaidi, ne bafumbirigana mu 1968 nga wakayita emyaka 2. Mu 1976 taata we naye kennyini n'awasa omukyalo omulala Raine. Kitaawe bw'afuna ekitiibwa ekya Spencer mu 1975, Diana yaweebwa ekitiibwa ekya Lady n'atandika okuyitibwa Lady Diana. Ojja kwebuza nti asoma atya? Diana teyali mugezi mu kibiina era Olive yagiddamu emirundi 2. Ekintu kye yali asinga okutegeera gaali mazina. Yasooka kusomera waka, omukyala yamusomesanga abazze bagoberera ebyafaayo bya Diana ono omugenzi yali nga Gertrude Allen. Okutuusa lwe yatwalibwa ku Silfield Private School e Guyton, Norfolk. Bwe yaweza emyaka 9 n'atwalibwa ku ssomero ery'abawala bokka erya Riddlesworth Hall School, gye yava mu 1973 okwegatta ku West Hart Girls School. Eno gye waali baganda be ababiri Sara ne Jane olonga kakuze. Olevo bw'agigwa emirundi 2 ne bagamba tukoze tutya? Kwe kuzuula talanta ze yalina, omwali okuyimba, omwali okuzina, okuba ebivuga gama ng'ennanga, kwozeka n'okuwuga. Diana oluvannyuma yadda e London n'atandika okubeera mu fulaati ya nnyina ne mikwano gye abalala 2 bwe baasomanga. Eno omukyala gw'olaba oyo atenderezebwa ensi yonna, ensi yamukubako n'akola emirimu gy'owandiise egiyokyavu omwali okwoleza abantu engoye. Yaliko instructor w'amazina, yakolako nga hostess ku bubaga bw'abantu, n'akolako obwannani mu famire y'Abamerika abayitibwanga ba Robertsons mu kibuga London. Era eno gye yafunira akalima akokola ng'omusomesa wa nassale. Omwaka gwali gwa 1979 omwezi gwali gwa 7 ku mazaalibwa ge ag'emyaka 18, maama we n'amugulira flat mu kibuga London era yagibeeramu okutuusa nga 25 omwezi ogw'okubiri omwaka 1981. Njagala tutunulire obulamu bwa Diana okuyingira obufumbo atuuke okufumbirwa omulangira Charles. Byatambula bitya? Kiki ekyabaawukanya batuuke okuba nga baawukana mu mbeera enzibu ddala nga buli omu yeekokkola munne? Kati ninnyo njagala ntandikire awo.